tuli ku lifestyle kati subire muli bulungi nyo mujibale ko jemukwasaganya nze waso Emmanuel muli mutya ola mbugamba ki mutabani wo mukulemeze gwanga manyikidwa nga ekitibwa kyono musajja sinsumbuwa byani ito nandi jeno alina ekitibwa kyalimu ekimumaje. Anyway, obo yogere kitibwa kya munnamaje kifu obo tataganyiza obo muwebudde sijja kukyogera. First sign we gwanga lino munnamaje Muhoozi Kainerugaba Rugaba, yes, malenge ndagata kerya jeno. Omuvubuka ono mutabani w'omukulembeze gwanga alina ekintu kya tweet nze simanyi. Anyway, mujja kuba muwendowooza za muwansawo naye yagenze n'agamba nti abadde ayagala yose n'atugamba mu tweet ye gye yakoze nti bukyabaawo African Freedom Fighters oba abalwanirizi b'eddembe oba abalwanirizi ba Africa bakyasinze okubaawo ba all time ye bamanyi nti mutuufu banula Africa ne bajja we yali ye President Yoweri Kaguta Museveni saako President Kagame ow'e Rwanda saako n'omugenzi Fred Rejima. Abatamanyi Fred Rejima ono ye yali omutandisi wa RPF Rwandese Patriotic Front. So oyo yali wamanyi mu kubanga akyusa Rwanda okugifuula President Day gyemulabako kati omukulu oyo omugenzi Fred Rejima munnamagye eyali politician w'amaanyi. Ne kakati munnange yagamba nti abo be basatu bamanyi banationalist bakkiririzaamu abakyusiza Africa eno ne bagijja ku level emu ne bagiza ku level endala era n'alina ekiteeso kye yadde agamba nti yabadde ateesa mu buli town ya Uganda kale katogosa district kuba yagala buli town eya Uganda ne buli town ye Rwanda abadde ayagala buli town wazimbibweyo ekibumbe statute ebibumbe by'abaana abasajja e Uganda. Uganda yonna bagibunye buli district buli town gy'omanyi y'amaanyi bagiteekemu ekibumbe kya President Museveni na buli town gy'omanyi e Rwanda bagiteekemu ekibumbe kya President Kagame. Mbo kugeza kubanga tujukira ebirungi bakoledde ensi zaabwe. Kitegeeza kiti bwe tubanga tuna district esooka mu kikumi mu Uganda wano tuba tusubira okulaba ebibumbe ebiri mu kikumi nga bya President Museveni lw'oyita ng'okisanga ye nga omutabani agamba nti President Museveni akoze nnyo okulabika nti abeezaawo Uganda eno n'okugifuula kyeri kati wepoca ekimwera ki applying e Rwanda Rwanda does districts oba 12. Era naye agamba nti eyo buli tawuni ye Rwanda mu Kigali Nyabugogo wawa yonna bateekeyo Remera yonna bateekeyo ekibumbe kya President Kagame. Njateeka oba ne mu comment section yawo gendawo oteekemu ekirowoozo kyo do they deserve so tubakolera ebibumbe ebyo ng'omutabani w'eggwanga First Son Kainerugaba Muhoozi kye yasabye tukibakolere. Teeka o comment yo w'ekirowoozo kyo. I think these guys have done so much for this country. Bw'otunuulira Rwanda weri so far 21 years down the road nga President Kagame yabafuga byakoze abikoze newankubadde balina obunafu bwabwe nga bw'ogamba nti Kagame fuga birinji babafugiza mukono gwa kyuma naye development wise bakulaakulanye economy wise eggwanga likuze newankubadde alina ebigaanyeemukko naye at least ko social services azikoze boogende Rwanda ebintu bingi ebiri ku mulembe ekibuga kitukula bwetukutuku ekimu ku bibuga ebisinga okutukula mu Africa enkulaakulana weeri at 4% buli mwaka bakulaakulana okitegeera emirembe gyadde okuva lyawamba obususe bwaggwayo okuwulirako mbu weeyita mutuuse oba muhutu emiggo gikulirawo. So bintu biri stede Rwanda wano wadde nga omukono gw'ekyuma gwagwa apply nze okitegeera ova wano waniko omutu emuze mpaka nya gavumenti gw'omanya gy'osibira n'ekirala tebo jja wano President Museveni emyaka 3 na 3.5 asobodde okuba nga atufuga byakoze abikoze I think so tosobola ku rolling out tumaze emyaka 3 tetulaba ku lutalo mu Uganda wano olutalo oli serious ADF eyali kasese wano ba Alice Lakwene eri waggulu saako ne Joseph Kony eri naye babagobayo. So ebanga tulimaze tetukola ki tetuna lutalo ekyo kimu creator ajitute peacekeeping mu Africa muno n'omusajja yafuuka chairman wa Africa muganda wange kukikwatagana okukuba emundu eno yazonompa emundu yazonompa eno nabagamba yava eri mu babayita yali yava kiri yes kiri yava ba badman abakuba emundu yazonompa emundu ya sente ekicuba yava cuba emundu yekicuba eno nti Uganda tugikubye Sudani tugikubye Somalia tugikuba mu buli nsi ya Africa gy'omanyi Congo yonna tutuuseeyo nga tuweerezeyo basajja baffe abakubi b'emundu abakuba enkebete. So wetegereza nti
ogotu kukoze kubanga boteleza banebabo nao bawetelezeza kuba muyekera bwagumba mu South Sudan wano na kube mundu bwave South Sudan automatically agaye bagenda kulumba gwe bwa na alshababu mwajira bwano ngekubyeza Somalia jitadde kutake jisense de ingide Kenya sembera wano automatically mukuru nateka ya majene bagakuba paka libateleza kati so loteleza banebabo bo nao bawetelezeza kati chocho omulima ukoze omugabo gamintu wano walalo leta na astula maji ni bagende mundu naito kutofu kose mundu ya chube yu iba amu sente nebidala mwibi wanyisinja bigena mindipu kati enkula kuna na weli engudazi koze biyakoza bikoze ni wankubade abanji baga amanti abasinga jia people baga nitakoze I think claims ya ndi bada nitakoze abantu wakoi vukoi ya umutombuza achu wakala government echu kena gamba njaga kula kupresenti mupia njaga nampulile konti Uganda fugibwa gundi wewe fugibwa gundi chitekila abamba abatubaga amanti ekigambo Museveni chiri chafuka title e Uganda anti ekigambo Museveni bochulira oloza chitegeza president ochitegera songa de Museveni nyali ya muntu so they have their shortcomings zibaba donors but at least they've done bibakoze because and msajjo no kwagamba anti they deserve to be given statutes mubuli town ni wanga acho sukale cho chiwamvuko nebe tagayo commemoration zeze enjalo bazibaterewo okusoko bajukira because abana basaje bakoze record ya president Museveni ja kutwali we miaka ne miaka kumenyebwao longest serving president in Uganda ja kutwali miaka ne miaka Kagame miaka na miaka wochitegera so these guys bajja kujukira nyombi ya five gwanga bya mwanga gano mwibabadde so I think they deserve to be honored and bwanku bade maybe they may not deserve to have such mobile district nenga you know bachi bakolerecho.